You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air I breathe, oh Lord. You are the air I breathe, oh Lord. You are the balm of Gilead. You are the rose of Sharon. You are my peace in the midst of the storm. You are the air. Mukama yebazibwe basebo ne banyabo. Njagala okwebaza Katonda olwa olunaku luno oba ekiseera kino Mukama kyampadde okuba nti nkyaliwo era ndi mulamu, ekyo nkyebaliza Katonda. Njagala okwebaza Mukama olw'omukisa guno gwe nnina olwaleero, naddala abamu okubanga mumanya Pastor Kamya yaani avuddewa ekyebize bimubwako gyayise yonna. Amanya Setuba William Edward, Associate Pastor Kitintele Christian Fellowship Church. Amanya gange nze Kinobe Steven. Amanya gange nze Sechanzi Raymond Rick. Amanya gange nze Jessica Nakanjako Grace. Musumba Kamya Emmanuel namumanyira Mutundwe. Twasinkana Mutundwe Christian Fellowship. Soko okulaba Musumba Kamya Mutundwe. Musumba Kamya tuvudde wala naye. Yali musajja nga musirise nnyo. Si omuntu abira wanyumye nnyo. Musajja musirise talina bingi. Nze is my mentor. Musumba Kamya is my mentor. Nebaza Katonda olwa Musumba Kamya ng'agenda kuweza emyaka 5. Twebaza Katonda yamutuusiza ku ekyo ku myaka egyo. Simanyi Mukama nti awezezza emyaka 5. Njagala kwebaza Katonda olw'emyaka gino Mukama gy'amuwadde. Musajja wa kigambo ate musajja ali consistent. Kintu kyemmanyiko nti musajja wa mazima. Musajja muntu mulamu, musajja mulungi. Ebigambo by'alina bw'aba bifulumizza bikuzimba, birina engeri gye bikola obulungi ne bw'oba otabuse. Ayina engeri gy'akwatamu ebintu alwawo nnyo okukola decision. Si lwakuba nti aba tayagala naye ayagala okwetegerereza ddala. By the way, bw'omuleetera ekintu tolowooza nti apapirawo, asooka n'akiyisa mu bwongo n'alinga nga akisengejja n'akitunuulira ku buli luuyi lwonna. Awuliriza, akola byandibadde akola. Kati ekimu ku byemuyigiddeko nti ebimu bimutaasizza era ataasizza reputation ye okubeera nti ebintu abikwata mpola. Kyensinza okumuyigirako musajja wa kukkiriza, atya Katonda, ate si muntu gw'oyinza okulaba nti omusangako kintu kino nti oba ayinako scandal yonna gy'oyinza okumusangako. Musajja aweereza Katonda nga tatenguwa. Nasooka okusanga Musumba Kamya si bwendi. Nebaza Katonda kubanga Pastor Kamya abaddewo ku bulamu, ku lw'obulamu bwange. Akozeemu omulimu bukyanga bwe najja. Ne byonna byentuuseeko abadde Musumba Kamya. Mukwano gwaffe gwatandikira ddala nnyo ku mbaga ye. Twabeerangawo nga tweraba ng'abantu ku church, naye ku mbaga ye biseera nali mu mbeera nga nange si nnungi ya bizibu, so ne twenyigira mu mbaga ye okuba nga tuli omu ku batesitesi era n'embeera omu ku bantu yalonda okubeera mu sitoowa. Omwaka gwali gwa 98 era tubadde ba mukwano okuviira ddala omwaka ogwo n'okutuusa essaawa ya leero ndowooza gye myaka nga 22. Omulundi gwe nasooka okusisinkana Pastor Kamya yali 2023. Musumba Kamya ajja mu home sale ekitintale wano. Twalinga batono ebiseera ebyo mu home sale ye Mutundwe yajja 23 era nzijukira omutwe gwe yasooka okubuulirako yabuulira about incest. Musumba Kamya oyo ne tumuwerekera era yatukola bulungi nnyo gwe gwasooka nze okumulaba. Kufolo ne mwagala naye ebigambo byensooka okumukwatako oba byensooka okujjukira yayogera nga tumuwerekera ogenda ku stage ebiseera byakusanga taxi n'agamba nti Mukama ngamba nti
alina obuweereza bwantuma munakawa naye sinategeera byebigambo bye ng'agamba naye sinategeera wawe nnyini najja nga amaka mabi najja nga ndi wakunoba najja nga sibitegeera naye okuva lwe nasanga Musumba Kamya era bulijjo n'omwami wange mugamba singa yali omanyi okubeera mu maka gano nga Musumba wange wandibadde omwebaza naye tokitegeera naye wandibadde ng'omwebazaako kubanga nze okubeera mu maka gange lwa Musumba wange Kamya era mu butuufu Mukama amwongere emyaka emirala kubanga kyendi n'omuntu kyandabako n'aneegomba lwa Musumba wange Kamya. Musumba yava mu busumba bw'okunsumba ndabira ddala nga taata. Musumba Kamya tumigiddeko ebintu bingi nze n'okuweereza amazima it is because of Musumba Kamya kulidde emikono gye muyigiddeko kufumbirwa wano mpasizza byonna nze mwebuuzaako ebintu bingi nambeerera taata abadde taata ne kakati akyali taata amazima akoze omulimu omunene mu bulamu bwaffe era njagala kwebaza Katonda olw'emyaka gino Mukama gy'amuwadde nsaba Mukama mwongere eddala emyaka kubanga nze is my mentor by'omwoyo spiritual father wange ate ankozemu omulimu omunene alina support nene nnyo zangattako ng'ovudde ku ky'obuweereza Musumba is my friend agira n'ayogera mu bulamu bwaffe nzijjukira olunaku nga nakatandika okuweereza yaŋŋamba nina ekintu kyendaba mu ggwe era ekyo kyeyalaba mu nze Musumba n'aŋŋamba genda maaso bwentyo bwe ntandika lankyawa tandika evening glory n'agamba sebo genda maaso naye ng'olaba nti asimba abaweereza so njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwamuwadde kitiibwa n'ettendo kidde gy'ali mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Musajja wa kigambo kumpi buli kyoyogera kyonna kirinako ekyawandiikibwa era ebyo bimu ebisinze okunyamba ennyo even to attach myself to him wabyawandiikibwa nnyo ndowooza ekitabo kyasinze okusoma ku nsi bakiyita bible verses zimuli mu mutwe kumpi buli situation yonna bw'abanga alina agenda okujja dressinga ajja addressinga nakyawandiikibwa ate alina engeri gyabikkulirwa byandika oba gyabitegeeramu mu ngeri eri deeper than just the surface. Taina surface knowledge naye alina the depth of knowledge etuuka ewala ekyo kyongerera kunyamba n'abeera mukwano gwange ayagala nnyo si wa bayibuli yekka ayagala nnyo ebintu ebyokulunda n'ebintu ebyokulima era musajja mulimi alina ennimiro eziwerako ate ayagala nnyo okutubira nekirala kyemuyizeeko mpozi kyesayigira mu baweereza bala gye nasookera nti ekigambo eky'essente mwegendereza nnyo ku kigambo ky'essente awo nno tufaanagana mwegendereza nnyo ku kigambo ky'essente tasobola kukozesa sente za muntu mulala awo tukwatagana kuba nesikozesa sente za muntu mulala njala neweeba ennuma ngaomuntu yanteresa sente ze mbeera nazo paka nyinza n'okugamba omuntu gwe oba oyagala zirambeko gwe oba oyagala kikole ozirambeko ozimpe oyite emyaka 5 neweginaba myaka 5 era bw'onoozimpa bwenazikuddiza mugenzi kebera mankayo which is inconspicuous era ojja kwesanga nga sente zeziwadde kakati naye yenkola ye awo ntubeera nti twayunga bulungi nnyo kakati ekintu ekirala nti ye muntu ata amangu ekintu bwemukola ekintu ekibi oba bonna abamuyisizza obubi ata mangu ate nakola ekintu ekikugamba ekintu ekitamugasa ekintu ekitamuyamba takikwata nyinza ogamba nti Musumba Kamya is my mentor, is the best person to mentor somebody kubanga alina bingi nnyo ebyokumuyigirako bingi ebirala ogenda obyobiyigirako bw'obeera naye wali ebintu byoyigira ku muntu nga bigenda bivaayo mpola naye nga yitabyogedde naye I can tell you it is the best mentor I have ever been with mu myaka 38 gyendoze natandika esomero nagijjeera mu kigambo kya Pastor Kamya kyabuulira okubeerako kye nafuna nga ttaka biki kigambo kya Musumba Kamya so mulabye nga abaddewo ku lw'obulamu bwange abaddewo nga tutoyiringa wali na wali Musumba Kamya abaddewo so nebaza Mukama kubanga Musumba Kamya abadde omukisa eri obulamu bwange mu butuufu andeeze okumala emyaka mingi over 10 years nga ndi mu mikono gye
ekyo kyendi kyonna abadde Musumba Kamya, era nebaza Katonda ku lw'obulamu bwe. Nsaba Mukama amwongere emyaka, akubiseemu emyaka, simanyi na kumanya naye amukubisizeemu emyaka asobole okuwangaala n'abalala basobole okufuna okuva mu ye, mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama sirema kukwebaza, kyekigambo nkiddiŋŋanye kubanga Musumba Kamya nze bukyaki zonna mbadde wano mu Kitintale Christian Fellowship. Kyonna kyennina kankube mu buweereza biki mbiyonse mu ye, era mwebaliza nnyo Katonda. Mukama ayongere omuwera ddala omukisa mu linnya erya Yesu. Mukama abawe omukisa. Nzikiriza nti Mukama ajja kwongera omulabya omukisa n'obulungi. Nebaza Katonda era nsaba mwongere emyaka emirala ekiba kisoboka kikubiseemu olw'obulungi bwe. Oh Lord, you are the air I breathe. Oh Lord, you